Obweraliikirivu bweyongedde eri Generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa oluvannyuma lw'enkambi ye enkulu okubeera ng'ate erumbiddwa. Lutalo lwolekedde mu ggwanga erya Rwanda, entabwe eva ku kuvujjirira M23 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ebigambo by'omukulu Paul Kagame bimukalidde ku mimwa bwe yali ayogerako eri abakulu mu ggwanga erya South Africa bwe baamulabula ne bamugamba nti bamuwadde ennaku mbale abeere ng'ajja amagye aga RDF mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ye kyataawulira bye yayita eby'amannyo weno. Kati we twogerera erabika ewalampye ennyumba abagitegedde mugitegedde, embeera eyonoonekedde ddala mu kibuga Kigali ekya Rwanda. Rocket ebiriroliro n'okubaluka kwa bomu enkya lunaku olwaleero kwe kugudde mu ggwanga lino erya Rwanda. Kagame bamukutte ewaluma. Mwami Tibahaburwa ebibye naye byongedde okwonooneka oluvannyuma lw'olutalo okuyingiramu eggwanga erya Amerika n'eggwanga erya South Africa okwewera enkolokooto. Jjukira nti bino bijjidde mukadde ng'omukulu ono yakagobwa mu kibuga Mogadishu. DR Congo nga yakamufubutula mu mwaka ogwa 2022. Mogadishu nayo baamugamba nti wali badde ova mu nteekateeka eno. Kyova olabanga mutabani we yavaayo n'atwitinga ng'agamba nti abanja eggwanga lya Amerika buwumbi na buwumbi ku bannamagye abaagenda okulwanira mu ggwanga eryo mu kibuga Mogadishu. Agamba nti nga tebannaba kuliwa bbanja eryo Abamerika tebalina kye bamugamba. Mujjukira ebigambo ebyo mutabani we bye yateeka ku mukutu gwe ogwa former Twitter. Bwe njogera ku bigambo ebyo abagoberera muba mubijjukira bulungi. Kakati nno olwaleero empunu egiwalampye eguwalampye nkubuulira embeera eyongedde okubijja. Nja kutandika n'okutumirako yonna gy'ompulirira tiwebala okubeera nga weekuumidde ku mukutu. Lugaba yebala akumpeeredde obulamu olwaleero ne lukyanga oli omu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwa abantu bammwe Mukama Katonda batuwere ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde yeyongera okubagumya olunaku lw'enkya inshallah lujja kubeera yaddeyaddeko. Kakati nno bwe nabadde nkola egguliro olunaku olw'eggulo ngamba buulira nti International Criminal Court yavuddeyo bwetyo neteeka ku nninga akulembera akabinja aka M23 amanyikiddwa nga Colonel Nanga bwe bamutaddeeko ku nninga ne bafulumya ekiwandiiko ekimukangavvula oba ekimukwata. Bwe nabadde mbawa amawulire gano nabagambye mugende ku mukutu ogwa Daily Mail ogw'e UK kuba gye nabadde ngajje ne ngamba nti oba oli awo mwandiganoonye wala ne gabula kyenva nabawadde reference ne mbaga mugende ku mukutu ogwo amawulire ago mujja gafuna kubanga gye gali. Era bangi tebantegedde bwe nagambye nti Generali Tibahaburwa ne Paul Kagame wa Rwanda bagudde ku kyokya. Nabagambye nti M23 branch bu branch oba ttabi butabi naye waliyo emirandira. Kakati nga banaakwata ku mirandira ng'omuti gubadde munene batandikira ku matabi. Bangi temwategedde bwe nannyonnyodde ne ngamba nti Kagame ne Generali Tibahaburwa akaabwe kaweddemu. Kakati bwe baalangiridde eggye lya DR Congo ne ligamba nti totulabanga, twakugamba nti tujja kukwata ewaluma. Jjukira nti Kagame bwe yali alangirira olutalo yagamba nti bwe kituuka kukulwanagana ne bamashinale awo Rwanda wo eri wagumu ebitagambika. Ng'ono yayogera ebigambo bino nga yeeyinulidde ku ggye lya UPDF erya Uganda kubanga abo bombiriri RDF ne UPDF toyina bw'obaawulira be bamu. Era bw'abaawo embeera yonna olwaleero eri mu ggwanga erya Uganda wallahi kikakatako ku Rwanda okuyimukiramu kye kimu n'okubeera nti waliwo embeera eri mu Rwanda nga bw'ekakata ku Uganda okuyimukiramu. Kyova olabanga bwe baalabye nga M23 eyitiridde okuttibwa oba okulumbibwa mu DR Congo baalangiridde era Uganda ne forwardingayo bannamagye 1,000 okuva wano ne boolekera mu ggwanga eryo erya DR Congo. Njagala okuba amawulire nti amagye agayolekedde mu DR Congo mukabanga mpawo kagamwandiwulira nti nno gakomyewo wano oluvannyuma lwa rocket eyakubiddwa oba buroketi obw'enjawulo kubanga Kagame ono naye yeteekerateekera ebyokwerinda bye.
leero we bukeeredde nga bamubaludde naye ate era alina era buroketi obumu bwe yaripeeringa wakati mu bulumbaganya obwo obwamukoleddwako olunaku olw'eggulo. Kati mu mbeera eno gye tulimu olunaku olwaleero lwaki nkirelatinga ne ŋŋamba nti owaawana agudde ku kyokya kubanga enkolagana gye balina wakati waabwe ya muggundu ate gwe abadde tannakimanya era abadde tannakitegeera. Olugero luno njagadde ndutambula empola kyovulaba nabawa akatami nga Kagame ajulira nga bwe bali ba refugee mu ggwanga lino erya Uganda ye Generality Bahaburwa ne bannaabwe bwe baava e Rwanda. Era kyongera okulaga nti Mwami Yoweri Kaguta Tibahaburwa Munyarwanda ajjudde emirimu atali Munnayuganda yadde n'akatono by birth. Atali Munnayuganda by birth era kyongera okulaga nti entebe gyatuddemu agituddemu mu bukyamu. Kakati mu mbeera eno gye tulimu we twogerera olwaleero gwe buli buyambi